Yes, banange mbalamusize nnyo mwena batulaba amanya gange enze kayo wisdom tabani wo mulali akula ko mato mutali mazine sedira akabuli jomba gato ave rwengo isingiro ne tingira buganda tuli bana basaba sajja kabaka amukwata ko gwe tuyingira ne twatukane ngero twasikyusa mbino mwali mugamba ntu ndi gwa oligwa tumala kugwa abana ba buganda kugwa saba sajja kabaka ba buganda ya semba yino wasigala ku nsibu ndamunigina buganda liddamu ne tinta. Yes, mchisela chino, nkomi yone mkuru chile chankuba. Happy New Year, mkuru chile chankuba. Happy New Year. Hey, banange njagala okusoka okwebaza abantu bano, umanyika tingenda nebaza chile chankuba. Abantu abamu, msaji yono sanga na ampayo proti yetaka. Umami yono njagala mule etako wanurumu, banange obo ulido yagala etaka. Nina musajja abamita wa Paradise Real Estate aliyo kasanga ti musajja mulungi nnyo munne woli asimbe miti pasa success naye musajja oyo wa protein ndimuleta kono bada ndoza lero muleta naye babadde ko kutaka lyo muntu je bali je baludde kilo ya baruisiza ya yagala nnyo kore ibintu nga bya lo ya sibaji bitya ne rumundi muleta ko wano bobo liye bulayo bo ludda wa bana bantu betuleta no ola bakuchano ze tukozesa wano tudde ne flashlight UG Point Media Kaye Wisdom official YouTube channel neba ambichaite media so na wola banga balanga chonna che balanze manya chiri legit cha mazima tetusola kuleta mtu gwetulanga nga wambwa so ba Paradise Real Estate kankwe namba ya bobo ya gara protect takobo ya gara taka wagobaga wagaini bali nonya enambedi 0 musambu 0 bili chenda musambu nsambu mokaga 0702-97-76-76. One time tulimulaba wano, chane unyisa kuchum, osasura bitundu tundu. No utandiko kuzimba, na mwe unya, na mwe uli siriazi. Nangamba, Wisdom, utuko lenda gano no mutu, ye natandiko kuzimba. Nga yewe yewe, jaka sita angamba, timyeze, tanu ngeenda kwa mazeyo. Ne mugamba chonga sikirabanga so yoyo mukuru wa Paradise Real Estate muganda wange so abemiti twabagamba musimba success ngaye mulaba Brenda's Beauty World nabala abangi mwena batubereddo omwaka guno gonna mwena mwena abebyokulya ndoza njagenda naye wachu sirumu tufune tone tugende wachu siwali tusatwe byokulya yaga bebyokulya Chusi na mula banga ba mkole di basi de pati. Wali kukomedi gundi. Bambi ya ngamba la kuanga jenalisi majimbu nangi. Nema na yoba yi Uganda ni wadubo bada hidi bayi. Ome msajia wa komedi store. Nemo haji. Ata kutia kwete. Sema yaji kola mkomedi. Tomo nyonyola. Chusi. Batere mo. Batungobo jerero. Chusi. Eddie Chicken. Kamocha Eddie Chicken. Yako zene kilabu ya kavinyo mjia kuwa mjiranga. Tujikola ko live. Ne Faiza Cafe. Omusajia kole embuzi ya milioni namba. Obo watne dola chikumi. Banabako la birthday. Dola chikumi. Ya kuwa tre satu. Tre mu. Eba ya oba salads. Tre ye mu. Kati ate endala esatu ziba za byakulya n'akola delivery n'akuwa ne chapati half tray ku dola bisatu emitwalo asatu kati n'aleeterako oba kalita ttaano oba kakumi akajuice yagamba bw'okola birthday tebwetaaga kwonoona namugana egwe nawe ofunirawo ne tubalamu ebintu ebyo ayagala dola kikumi n'akwata tray satu tulazireeta bw'ati n'abala nti tray emu ey'ebyokulya ne mba musanvu mugirya ye kyabala. Kati banabana bali empola ne baba 10 kati nabala nti birthday yo solo kubako na bantu 13 kanaba simba 3 naba simba ne half tray ya chapati je korera noma nyinti mu 7 enfuga ja tufuze mu nabakozi ba business nabo tegedde nti abantu ba mu 7 abaisa bubi chovola ba ngane bote bachatu bakekereza ensawo yaffe bakekereza kubanga era ogendo kwa uli anti omuntu akuguzize poloti mbareta andi kokuzi matoni na malayo kusikiriza kuba business zigenda zigwa muganda wange zigenda zigwa kati nzo waliwo musajja asimbire mito no musajja abuganda andi board yalabo mukuru ono utwale 5 pasa success ngayogereje mito emiti jagisi manya 7 nankubira nangamba kaye oyo musajja waagamba eke munga mwa million 3 nansimbira ke miti 12.5 naje bire okumala omwaka nambalira nti omusajja oyo ekinene nnyo aba afisa emitwalo 6 pa eka nga singa eka eyo teba muke kubajjukira kale abaji taina ajino jirambula neno nangamba kati emitwalo 6 eyo eka yebawa kati nabuuza musumba success nanga achovola aba
kinyuma nnyo omuntu nangamba omusimbira eka nga ttaano kiba kinyanguira nange ne kubanga emiti tagirambula buli lunaku kasaji suram wanu wanonga tejinakwata we wali obuzibu asolo girambula mu mwezi mirundi kale nge esatu arabenga jikutte kwaye chakola ajja mu jine jagano kwata nazao muti kati nenga olaba kasente era katono toka bakati niba kasente kaba katono musaji angamba sente ento nena akamba chitaba so che chankuba happy new year abantu chile chankuba bakwagala banange mwenaba ninze njagala kwebaza abantu ba UK njagala kwebaza promoter Richmond abantu ba UK nja kujja nja kubabulya banna Uganda mwenna world over chechaliwo naye nkyayogera n'abantu abamu kubanga bulala bakire kyankuba fete twali tetumanyi bulungi manyi getuyina ne waluwa abati abakwatu wakatengo era we njagala bagamba of course abantu bagambe nja bagamba ebigambo byo bibati do kubanga byagala kuvwa no genda ate passport jida zijirida naye kubanga kaye mu Uganda ne bwotya ne bwota tya fene nkomerero ya kufa ate mubi kubakusiba kuba koti ne bwesalawo nti bakute bajja kola nga nanyini manya agambe tebakutera tebakuta kire chankuba ukira basajja tenga talibwe ru koti yasazeewo bamute naye bagambe tebasobola kumuta kale koti esali koleche ekola zena gumira ku tuweza abagenda mukomero no kakanye beto cha yekolera ani umulala nze nekatumba nalaze ndabe komera ngene bisosayo mutwe nze guru akawungezi nina abasajja babiri basanze kugombolola ngamba manyi nina bale simanyi nti buli jondi basirikale ne batukide mukungamba kire oli wane bagamba jendie kawala mu garage ne bangamba obuzabuzani kire tugenda kunyiga genda maso nokwasama bachayi ne batambula era nange ne mbafundikiza ngamba welekereze ebigambo ne mbagamba ze natuka dofa tira jankuba bana era chali mwenja kalamba bulire nze natuka dofa bwe batukanga kufa nze natuka dofa oyagala Uganda eteredde nze njagala Uganda eteredde bwe papa baulianga bote banatuka kufa nze ndirwe dofa zawaloga nagambye nkubuli mganda wange enyonyi nalabye kalika kaminyoni nga kanja samira ne mugambe ekirungi nze mugenze okujja ku passport nga nakatambula ensabiri mwezo mubiri nze sivanga ko Uganda kubane lwe nalingende okuva e Uganda abebikonde bagamba nepa nga sina wadde zibadde ziri kati no gwe kati kire kyanku bagwa tatambulanga ko buba kwatira kati gwe buba kwata document yo tikugira nnyo ani oba yayogera yali basa mu Uganda yagamba omuntu baba mu visa egenda mu America ngeri jata tukanga yo wadalumwa ne Talumwa nnyo kubanga tamanyicha abadagenda kusubwa. Era nze nina olugendo lugamba people miss what they have tested. Very good. Kati faza tasubwa kabo. Kire kyankuba faza tasubwa kabo. Tasubwa kabo. So kati ekyasinze okunuma ekya UK ku bantu era Faruku yangambe kaye lwa kwanga ono kerekere yaliwo ensobi gye yakozeemu ku microphone naye njagala kwebaza FIFA mic na buli omu yagambye abantu n'abanyonyola naye abantu beyuke mu nsonyiwe bino mwe mwongere ku support temusa kiki mukono ababadde bambuusabuusa bategedde waliwo omuntu omu yangambye wisdom bulijjo tuli mu groupu emu naye nga tukutya tulaba ate kati oba olimbega bitene nga ayi serious naga naye wetwawulidde info okukwata oku ne bakujjako passport eyo ne bagamba ono chali ze ngambo zitambuzibwa bantu batulinako nugu nasalwa n'abantu abawulira fe tuleta information ono nsolo mugamba bana ba NBS ne bagaba bajje wano mako tuli mu recording oluwa ejangu nga katale obakazo junior wotuka kazo junior buze wo mugenzi chairman Gombe Kazo junior buze wo mugenzi chairman Gombo je omugenzi abayafa munsonyi we banange kati wizinti kirinti tu omanyika taba mawulire nali ne walaba mawulire ne waluwo yasimbye o sente mbusisomanga so abantu okusoma
musomesi kiyo changu akankubira raba tuli wano November na diguri 10 tezina tezikola chi kakati ye oli no kiyo changu akiriwe olaba ni simatimba yasoma kiyo changu ba ngamba abantu o success okutegera no okutegera okumanya no okutegera education ukchine zirugenda ufuna kusoma ko mu kirasi tekina che kuongera nnyo muntegera yo nokumanya okumanya katonda yako kuwa wisdom wisdom katonda yajikuwa kutegera oko kwenja kutegera is not acquired from kire cyankubura byo yogera bantu banje abaina masters degree ne degree antu basora byogera munaye banegomba nkuride buri yasoma mass communication basanga buri jyo ne bangamba kire plan kitubulire kagoma inkuburi amazima so waliwo mularu yaluwoza nekirala baluwoza bubina byetuogera kati wisdom tasora kutura wano nabanga ayogera wakanyuga mikoro nga yasoma nga inayo ne certificate abate yasoma ibikoro byo batasoma echo kifu amagezi tebagafuna tebagafuna batyo yes so twafuna mukisa fene tusoma mungeje twasoma Nema ruwe ya sadeo sente kati ya wana bali mkua gala kuangula sentezo. No problem. Nechile chankuba. Nja gala kweba za bantuwe UK. Ngenda kubanga wikeja. Nja kuba mbagambe chidako. Bani machari webana aleme lako. Then mbagambe chidako waka chidako wa chigenze vayu. Nange, nja gala kweba za bantuwe mpagira. Era nja gala ubaga li zo mwako mnuji. Kwa ino programu esoso mwaka. Sibaga li zangako mwaka. Nja gala kweba za Martin. Mune Kaoya, Mash, Warusi Mimu UK, Mama Kevin, Waluni mama wangu mpya gwenine Kenya. Mbatia Solomon Banji mwenakiza. Ne Mash. Kayondo. Mash Instagram. Mash yanga wisdom chiche osingo kwagala okulya. Estate Company Limited oyagala ploti mu Uganda obuli Bulaya wesige Paradise Real Estate Company Limited tukuguze nokuzimbira tukuzimbira atene tulabirira ne site okuva kutandika paka kumaliriza tukukwasa ebisumuluzo kugambye ibyo biteredde tutukirire wano kasanga ti mita 2 okuva ku Equity Bank kumpi ne koti oba tuwereze obubaka ku WhatsApp oba kubaku Bwa ise wanu Omuluka kwa chebandu Bwa ise wanu ainebi alumuenda Chebandu ainebi alumusamvu Kawempe wanu ainebi alumusamvu Kazangu ainebi alumusamvu Jejimu kumiluke jisingo kubwa mwabandu Ezuani bade constituency Zabwe mpieze eto ongo dde Wama kazangu la Nenu kasoma la zile kakulu asonga Tosoma la kuwa MP kazangu la kubati tewaina Tosoma la kuvayo Tosoma la kuva chebandu Tosoma la kuvayo Nenu singari asobula kwa totekemu Senga cha abade Chisalo solo senga ya abade isingiro Singa wali na MP. Ne umane member of parliament. In fact bali bali na MP ba sat. Kuba polling station na mu munanga jinja municipality ina polling station ya jinja municipality. Cheba ndo chisalo sano. Eh, kakati ebintu ebyo Museveni chabali kadina kola. Kubyatwa robot. Leta. Kubitwa byatwa robot Museveni chabali kadina kola kwe ku okubanti parliament ya ino mulonda. Good enough bintu ayogera vision je twalaba katono mukole kuya tusako ne tulaba ntibize zena gamba abantu ate njagala nkubulire muzare myaka esatunda tukinda mukwesi gamuntu no mu nadala ba member ba parliament kuba baba bakaise teka lya mafuta nalabye ono musajja gwe mu baji babade bamuyita nnyo bwanika bwanika MP wa kabonera chimanya yagambye ye yesiga Chine chintu Museveni achipulaninga. Oyo no member parliament wa Nuupu. Ya kambizi? Ya koze sentiment. Ngali ku TV. Na gamba. Ye ya kiliza. Inevesi ya tu gamba. Kalutekasura kuja ku president Museveni. Kachine wani kane ya zena gamba. Ya kiliza. Kalutekasura kuja president Museveni muntebe. Wabula kasura kuchusa member parliament. Katia ya galo tu udisa. Tubere ne suvi nti ba member of parliament bado njia kubati usabalgende vale mokulonda mami Museveni ya kana tubere echo yoyiti ajirese ajirete no mabiga mwami bwani kana yali ku timu Museveni bwani ko yonze namubu statement njia koze kugamba bino wamanga statement yeso sio kufurumia eche chintu ayagala tubere ku disiba na ayagala tu disiwe mbube mupika satu basobolo bachusa tusobola tyo bachusa nganero 65 atulemerede okuchusa Yelo sikwa ibeka Uganda. Baganyo kuba campaign mwesa ni Uganda.
bagani ye cha kubiri mwami Museveni akugambe nebo zine sawa abiri baba mpya yagala abere yo gwana mulonda kicha kinagana we simutegwa okimanyi okulonda okujja senga etteka liita okimanyi DR form jiba kuwango wangudde jiba kuwango wangudde Tuweza tuweza kutuka isanga tukenda jifunira kuonula yini. Oweka balonda kaluba jikusindikile kuonula yini. Online toina kuobuza totumanyira. Kibwe kuba Museveni agala muntu agenda mu akaluta sobola. Esho kubiri mwa Museveni achagala wasonga Museveni ngato ngovude mbyoga baba abantu bagamba bwakuma. Museveni ina chakola cha mutabani we taina chakola cha muzukuru we. Museveni akola chiche. Museveni ajja mu myaka je jo byofuzi ajja kuba ine myaka 83 mubiri mukaga ne myaka je jo buzala ajja kuba ine myaka 93 ajja kuba tasobola kutambula ajja kuba tasobola kutambula munyonyi ajja kuba tasobola kutambula kwa Museveni jake myaka 10 ye jake myaka 10 ajja kuba tasobola kuba bampala nyinko yoyo batobe ne yate yabala bakonga bakutibana Ebyo gara sivya YouTube channel yaka wisdom bala nyikoyo bala nyikoyo yafa yazalwa mwasa to babu musambu bila bigambo byabala luba yazalwa Museveni yazalwa mwana mu ni ate yazalwa mwana mu yalabako mpala nyikoyo yo katanda baba kali bavuka mati yajjake miaka 10 sebo byenjogera kombi kolachi ko kusinza kubujulizo obo buliwo ajja kuba ine miaka 93 omukado miaka 93 ajja kupata sokola motoka ni baba teuli achinya Museveni ajja kuba wakameza wakatebe nga mbia wa Kameruni nga Mugabe kiregeza Museveni akweta agenda kusaba kalulu ayagala agenda wali mu parliament bamuje nakasero mukawiru cheya abasabe ba member parliament adeka alene ekirala ajja kuteka wateka ngo mulala gwavuganya naye mu parliament asobola agenda kukubele kusaba baba kamu bamuje gasobola mugaliye wakadale mugenda Nwa gamba totu sumbuwa. So, ebe nebe bali mubikola, tetu bako MP kwe tuwe sigambu ba chinja gana, cha kuyita kubanga bo naba sachimu. Zikaziwe bashiyo wanga anjira. Oh, oyu kanyimu kachayi. Ze samu londela samu wagira kubanda li mumanyi. Ze nagena nengawa. Ze samu wagira. Kwa sora kulonda muntu atasula na mchitundu changa. Ata manjina charo chenva. Ata aimide waise ngata manjina wa aimide. Ebya dala nze bashiyo. Ze samu wagira. Ela watu mwatu lechela. Ela umu ya gogo kwa watu kola bubi nyo kwa leta abantu. Ebi njiri njiri. Ebi sisi giri. Neda. Gundi ani bashiri ya tukola bubi. Bashiri. Mwe mwatu kola bubi si bashiri. Bantu mwe abali ebweru na dala neba na bannayuganda abali wano mwe mwatu tigisa akaba mpibe tulina era kati bagenda kutuisa ake kiteke kisingo kuba obubirwa akuba mwe yakwamwe kaye twacha mukirira nnyo Uganda tetusola kuba we are gifted with foods omanyi kan kubulire babwa ina ine chinchi ya gamba yagana na gamba nga gamba be mpya abayisi nabaganda kimanyi mumwe Muri atano mumeka inchia nsoro kusigazawe kumi wabi. Bobi ya inaloi. Bobi ya inaloi semboga. Yali beta. Chitufu. Ya inaloi. Na yuma inchi sube chadja. Muganda ange bashi mfena ya tuteka. Akatambara muganda wa. Loi ya inaloi. Nzela elalu wachina tuko kubusa busa Bobi. Kwa baba kwa baya londa. Kubaze bade kamparamba manyi. Tosola kungamba bululi waline lukwago nga ye waamanyi mu waline besije nga ye waamanyi waline semogele nga ye waamanyi bwe yagwa nogenda kusebagala bwe yagwa nogenda kubesije bwe yagwa nogenda kulukwago bwe yagwa nogenda kubodwa ini no ngamba nti obera mu no muzizi basemujunganda basigala bali bagundi ono ba Yusufu nsibambi bonga basigala unga baamanyi kakati mbadde ngamba tudde kuteka Eteka Museveni tumukoleteki tetugeza ne tweloza nemu Uganda baba logo bagwayo te dogo tetugenda digira njagala tugolokoke nalabya abatembeji belwanye ko kugayaige baba de baba idi kubaba abana baba te baba de belwanye ko sabira bye ababana be balese kuba te baba de enforcement badida abana abataina mirimu ne baba gamba tugenda bawo emitwale 33 Muje tugende e Kampala tugoba abatembeyi ku nguudo. Bayodde abayaya abasobola okukola fujo ne baba w'obutaawo. Ne baba twala mu kibuga bakuba abantu. Kesi si abadde kimanyi. I believe ne road mayor abadde kimanyi.
And I still even believe. Kacheche abadde. Ni parliament yabadde chimani. Abantu neberu wanako. Hey! Walo mchana yabadde kwa ku park mpya kati. Kale kati mpya kubaka jeri. Park inka ebanyiki duange kati ne mpya. Mpya kati. Yakuto mugu. Ndakuwa kuli amusemberera. Ejinja ne linyoka mu kibuga. Nga abantu berwanako oko kwerwanako oko. Bwe kuino kukola. Ngabale ngaba kwata ku constitution. Nze bana nze nenda abantu ngabale wanako. Kwe kuino kubawo ngaba kwata ku constitution. Kubate wali mwemba parliament agenda tutas. Ejo jo kaje kisigande jo bulanga nze mukama katonda yansako okulawa okulengere wala. Ndaba nga Museveni guno gwe mwaka gwalina. Na kumusiba chikugamba nti okubona abona ko tulina musi kwe kubati katonda yakwatibwa sitani ekisamu kifo kyomutta. Naamugoba muguru naamusindika ku nsi. Senga katonda yatabusi sitani. Senga tuine mirembe senga twali kuzza bikolobero senga twali kubba senga bano bano baachenge bali kalabba. Nana nana bya ko agenda kufa. Nana bya akuba Museveni busita nengamba senga noteba mazi nawe. Ago mazi. Museveni jeba mukuba ko teba walabye ko kachupanga bakamenya. Bebaba bagema bebaba bagema abasoka baba kubaki. Abantu lunana abasoka baba kubaki. Tebaba kuba mazi. Tebaba kuba mazi to bijukira ko. Namana nange bise Chogamba mazi ga expiringa. Aga mazi gega mwangu. Geba kubye Museveni. Dada tasola kuba Museveni dagala. Zinolebyo mukade ba mukuba nazilika. Na Museveni kumyaka 8 mwesa tujalina. Tasola mukube bibi ya COVID. Tachasola kudda. Naba kubukaba to baba kube dagala ne bafa. Kale nze simanyi. Bani Museveni ba mukuba simanya tulazana kakati atembu ba mukubye simanya influenza. Ngala ebo ku influenza simbo. Tasobola nawe. Nene jembali. Tasobola babu kubutufu za banku bawo. Ekororo. Kaba de kali kagali mazi. Achegete yakuba kalango, achegete yakuba kalango. Nga bamukube mpiso ngala gabaji mtu usiza kaleka tobijukira. Kakati ebebe nabwe babisobola. Tolooza ati Museveni amazi bayinza kuba bagasenye kuruzirwa abudu olumanyi luli ewaffe oba nabukali. Jibage bamukube nete bamukubye dagala. Just kuhudiza bana Uganda bo bagende mu dagala kuba yeye kuuma ne baba singana mutabani wa mwagale bwe kyoto sobola kwekuuma kuba gwononye mmere ate mmere oyina gino onya mu banno ye baba la mutabani mutabani watule ye ye Museveni baba yagala senta agamba achenge ti gambe mmese wajiguze bwe muti Museveni runagambe mmese ya milioni 8 ye Museveni nafu Museveni nategera nti agala sente na agamba guni nkuwadde motoka ate namala natajigula nge ya chipsiro ne kati omanyi yetu akatambule dakikameka hey njagala ombulire 2 minute tutya okay abiri musambu njagala ombulire ekintu kino kire kyankuba kubanga abantu gendola giri omuntu auton gundi mugambe wali wenkugambe ewo mugenzi amani gombe wababuza Obado mbuza. Chakala kubuza chile chankuba. Omusaji ono watagenda mwaka guno. Roza bana Uganda. Chiche bali nokusubira. Ogamba katonda muina ko Uganda. Zen. Aa katonda muina ko Uganda. katonda muina ko Uganda. Tamuwasanga ko. Kimbu ya wasa mu family ya katonda. Oshegera. Mwami Museveni. Line teka lino olilaba lino agenda ekyokubiri butuna avaamu bino byetuli mukwekuba bino byetuli mukwenuna nuna bino byetuli mukwemenya amenya bino byetuli mukulangira mbuka yembega nga passport yoje patutte kaye abadembega bamuje ko passport kaye embega nga bamuje nga toje ko kubali no yombega nga tujja mu kwesonga songa mu buli Uganda anji Museveni yagwadda Kizudde nti bamama bangi beemulugunya ku nsusu zaabwe tezirabika bulungi abakyala tukaddiye mangu nnyo okusinga emyaka gye tuyina kale nze nkutegeeza nti weetaaga okulivaasinga olususu lwo weetaaga okuluzza obuggya olususu lukalu nnyo obujjanjabi bwonna
bweetaaga okutereeza olususulo webuli ku Brenda's Beauty World. Bamama bangi nnyo ebizigo bituukizza, tetukyategeerekeka. Nenze nkugamba nti ekyo kye wayonoona ku Brenda's kye tuddaabiriza, era ne mbategeeza nti ku Brenda's tetwerusa bantu. Agalo entebe ebyaddala yangamba mwami Museveni ali ku kasenge, eggwanga lyamutabukako dda kire, eggwanga ligenda tuunzike nga tuunzike njagala kire kyankuba ku mande ekire kyankuba ku mande tukubemu live nga tuogera ku musajja kubanga njagala kula weekend eno waliwo emupiko enawulidde nenjira okuyita mu radio simanye ebulando ne wawaawa nga yogera ebintu by'ekisiru mbu omanyi okulonda pulezidenti tubadde twonoona ssente wadde tugenda kwonoona kyovolanga akugambye okwerwanako kwabadde wakati w'abatembeeyi n'abayaayi mu Kampala yenkola yemu gye tulina okukozesa yengola yemu gye tulina okukozesa nkunga bannayuganda bonna gye tuli temuddamu kulaba kyemupi nga bolaba bakugeseruka enya emiggo omaseruka enya nekazi babashiri wetumulabako naffe tube n'abeegui naffe tukube buli kyensi tugube bibeere mu palamenti tutegere nti kati abantu tugenda okusooka okugoba njagala kunoonya kazi we Bashir mbutuufu ogenda musangawa bangamba mbu yeekolera takwata simu takuba simu ayini kiki kyatalina yateeka sente mu kampe iri teyateeka kati kiki kyatalina agabye kawunga kire kyankuba ku mande tukomawo live ku saawa 10 tugendanga kuba ne live zaffe ku mande live ku saawa 10 bana yo tukerewa mune tutandika 10 nemu no problem ne Friday nzikati nzisonge Katonda eyasindika sitani mu kifo ky'omutta ayinza obuta damu kolanso biyemu Katonda tagenda kudamu kolanso biyemu jiakola ku sitani kuruno sitani agenda mutu alabutwazi mugu oba mu mugeyena mwami Museveni agenda kufa bufi tasobola mulekawo kuruno mwami Museveni agenda kufa bufi tagenda mulekawo kufetu bonye until Monday live until Monday